po jako akawuwo. Bannakisinde Kiredi Top nga bakulembeddwamu abakulira Mutaasa Kafeero Charles bano olunaku olwaleero bavudeyo ne bategeeza nga bwe bavuddeyo n'awadi okusiima eyaliko ssenkaggale wa FDC Kano Dr. Kiza Besigye nga bagamba nti bamwebaza olw'ebyo byabalaze wamu n'okubakumakuma ng'abavubuka nga balwanirira ensi yaabwe. Awadi yonna eweereddwa omuntu ebeeraga contribution ku struggle era mbagamba struggle y'okununula Uganda ekyagendera maaso mube bagumu. Bano okwanjula bino babadde ku kooti ku City Hall bwe babadde bagenze okuddamu okuwulira omusango ogwabaggulwako bwe bakyankalanya paalamenti bwe babuuka okuva waggulu ne bagwa mu setteeserezo gye buvuddeko. Requesting that nobody can exceed 127 years of age. But within the period of 127 years, what have you done? Ate bo banna NRM abawanguddwa mu kamyufu akakaggwa bakyagenda maaso n'okukkuluma nga Arthur Nkalubo ngono yawanguddwa Nsereko Charles okukwatira bendera ekibiina kya NRM mu Nakaseke South. Ffe tusuubira era tukimanyi nti ffe twawangula akalulu ako naye ate bwe balangirira ebibudde mu kulonda nga kiraga nti mwami Nsereko yawangudde naye ng'ate mwalimu okubba nga baagula abalonzi era nga tetunnaba kulonda waliwo okugulirira abalonzi. Nkalubo agamba nti mu Nakaseke South akalulu keeyolekeddemu emivuyo omwalina okusomba abatali ba kitundu ekyo. Nga ne polling center ezimu tebakkiriza abalonzi baffe kulonda. Wogendanga ku polling center ye Nakaseke kusaza, polling center ye Kyambogo mu Nakaseke sub county baagaana abalonzi baffe okulonda. Polling center ezimu tezaalonda na kulonda. Wabula bo abawangudde n'okutuusa kati bakyajaganya nga Pius Mujuzi eyawangudde okukwatira NRM bendera ku kyo kiikirira abantu ba Kyaddondo East bwannyonnyola ku byamuwanguza. Netondaba nko mu mawulire nga nina skando oba nina kino bakiri n'olwekino kino kyannyambi. Naye ate n'enjogera bagiŋŋambye yabadde nnungi kubanga nadde ne message gyempa bannakyadondwa nga mbategeeza nti Kyaddondo abonye mu myaka 15 ng'alonda opposition ne tusuba services twandifunye enguudo zaffe mbi amazzi mabi basale tewali. Stephen Tumusiime ne Matia Sekanjako be bakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.